kula lero kubadde kulonda kwa bavubuka. Kubadde kulonda kwa bavubuka. Nze wasoma ndo mjero kwa jemukwasaganya. Obulamu bugamba ki mbabuza ko nimbala musako mwe naba sinza ku Uganda no life style. Wona oli okubanga tukubera ku tablet yo ku simu yo ku screen zo. Nawo ala wobera okuve Kampala okutuuka e US, e Kampala okutuuka Middle East, e Kampala okutuuka e Europe. Mbabuziza. Okulonda katukuita item katini. Nebi baddeyo. Waluwa okulonda kuno kubadde kwa bavubuka. Kubadde kwa gwanga lina. Newankubadde we were not well informed. Olaba nanga ali mu mainstream ya mawulire nade sitegede nti okulonda kwa bavubuka kwa leero. Nabadde manyo okulonda kwa bano aba NRM. Nabadde manyo okulonda kwa bano aba NRM binabadde ndowooza nti bebagenda okulonda. Na ye ndo tuka kama nga munda ngu kulonda kwa mwe. Mugenda kulonda mvuka kwa na mwe. Enone yu wade okulonda kwa mwe bilumida. Kubade kwa mvuka people power. Ya jinde kwa papula kanumu. Saidi ze nasa nanga ye Ntambi Franka. Okulonda kuno kubade kwa kusimba la ini mugongo. Ntambi Franka ya genze na simba kulonda mvuka. Mwitundu ye nasa ne. Agenda kwa mida kula ini. Mwanyi walwe ngombe na kuzineri. Wanti nopu weta domo ntu wayo. Shuwa diru kuma kuangula. Nechinzo kuwe nga chicha. Elanga utakulu alero. Mugana kwe nagena biofuzi. Uwete geke. Bienda bimu kaluka alero. It is an alarm. Kubiche vijia masa hao. On a serious note. Abantu bagenda kuzirika mugana wange. Kwa kati omuntu. Lwachi omuntu yandizirise kukalulu. Kaba bubuka. Kubanga rubato kwa investinze musendi. Obato nacho katademu chiri yao. Uchitegela. Lwachi bakuba kalunotu kukuzirika. So mwana mlezono. Abadde wanupu, elango wa people power. Agenzo kumira, ageno kule mapega we. Ngeri ya watu. Afunya wakaluka mungu, esiteke hira. Ngakake, kweka habitu vizibu. Tekabadeka mboksi, inti adesi mawa gina kunziwa, adesi manyachi ya a. Kabadeka kusimba laini, umusaja waga zibiriza. Ageno kule ya feeling, ya wego tewali musinde, umusinde kuna kufugiri wa neiba. Amukube naga, wabande we nare. Akaluka nukabade mwembira nyamanyi. Akaluka bade kusinga. Kwa wakati wa NRM ni NAP oba people power andi kino kikulaga ne mukulondo okujja main event ja masa obira abiri mugumu okuvuga nyo genda bela wakati wa NAP oba NUP ne NRM echo chomu chirinde okusinza chenda bye because abavuka banji nyo abataninza apu okulonda na ya obuzibu bwenda obuliwo era obugenda okoleka mukalu akajja kabiri abiri mugumu okimanyi tabavuka abasinga tebadde okweleza nkala zaabwe. Wana government yalanga banange mugende muteleze nkala. Mugende muteleze nkala nga mutiba fayo. Abavubuka bagezo genda okulonda. Nga uli walonda wa mugambe linyalo mregistra. Teriko nachi. Teririm. Abavubuka nga temena bukonge mulonde lwako. Songo okuteleze nkala national registrar. Biagwa. Kati wano waluwa obuzibu. Nadala kuwa nafa ba NUP ya baina abawagizi nga wana abavubuka. Abavubuka mwole kede okuta londa ne mkaluwa kajo. Kuchenda vye kobu labi ulalero. Bino amanga weto bise mkaluka no. Eida, kagwe de mkuchia nkalana, kuwa kati omuntu wabida akalulu. Wabida akalulu. Akabadako kusima mugongo mganda wangu. Lako mbalo tipepa. Kana wakati ya. Kuwa anjina jente gedeko. Abalonzi wa badima kumia asatu. Abavubuka 30. Gawalo na madomeka. Owanapu no wenda alemu. Umusaja na langi de wenda alemu gaina ama kumia avidi. Owa eni yupi gaina kumina utano. Chile gezo ulu. Abulanze tindoto nga bila satu mbunga. Chokanga abalonzi wabalabi. Nga bali abantu makumi. Abili. Asatu. So, chino chitabuda abantu. Benjini njini abadi bali mbiyo kuronda. Batabu se mugana wangi. Engumi na esekeda wa uwe njini kumfo. Uwe chitakira. Esekedewo awe njini kumfo. Era munange. Ewewewewa deo. So, sima njiche mugenda kukona na ye. Akulondo okuja. Mwinzo utalonda, abasinga obungi nga timmanyi, wamulondila kubane unyiza nyo, ntine edi mtuwe, jawa dalondila saadize yewe, asi not lwe, ere ili wabe jibabela, na ye okulonda, kabuze ayabu katalo unze kubane atu sotuka, ngeri nye tili kulachi, ngeri liko mu register, kati ya omuna nge mbido, ere vikeja kongiro kula, era wakaluka no keto vese mwinyo okulonda gana, ngumi ya bade ngumi, abamu ni bazirika, umana wakubia akalulu wa NUP.
nazilikilawo Ntambi Frank. Kati mtu kidogo kuzilikira kaluka kagundi ka kabavubuka akatali mu ya Dennis Sente ezilyao. Kati sasi dabanna fe abesimbyeo kuba MP ba mayor na barabagenda kwa president church na batuka ko kusaba yo kubala akalulu kubanga there is a very big mentality agenda byo nakulwa lero mentality eyo elindala mu mubanda fa people power they have a belief nti ulatwa people power agenda wangu la kalulu and bachi bachi labyo ko bula bilero muganda wake kale nze wasema ndo fe wetu kujja kwa tulabembera nga bekenda